mukulike yo mukumula moko tuchagenda maso ne program abanoni. Hello, Susie. Yes, Daddy. How are you? I'm good, baby. Are you really good? Let's go.
Tuse kukula lino. Mana ye mpulele sanyo lende nyo. Toka kuluna kuluna kubanga. Ande oyinza mwogera ko kyamukasa ande mwogera ko birungi byelele wabira musabira katonda mupangalize mali mikono jangu wo munganze mukutenyeza wo nobufunze obwekitalo mubufunze tubulire byoyisemo kutoka kuluna kuluna banaye byemu bibadde binji nyo sina nawe mbiza kubibabulira binji naye mukyo mukama katonda nsubutisesa kutuka Wakati namba tishuwede Kenkutute wa femba kade shuwede Kutualiza wa mu Mwibale kutuka kukula lino Nema mwibale kunsa vila Kuno inza doge la kotia Naku nolwanja ulo nyoku ula mwagu wange Echitufu Nasisinka na Suzani Nga ebintu biyali yetaga Nanga tibia naline taga nga bilimuye Ne salawo kubanti Suzani yalina eki yali asinga okwagala mu bulamu bwe kwe kweyanjula mu bakadde be. Ekyo n'akikolera asobodde okunyanjula mu bakadde bwe. Mutwale mu kimu makubo amatuufu oba mu kitiibwa. Kiki omutegekedde nga ggwe? Kaggwa bingi. Bingi kaggwa bye tumusuubiza omwetegekera nti tujja kuba ng'abantu tubakakasa nti ekintu kya kaggwa si kya kusaaga, si kya kubuyaaye, si kya baalemererwa wabula abanoonya future. Era kaggwa tumusabira mikisa myereere. Era bingi byajja okufuna okuyita mu ffe. Obubaka ki bw'olina eri abakulaba mu kaseera kano ku pulogulaamu eno ey'abanoonya oba oliawo n'abakyanoonya? Obubaka bwe mbawa babe bagumiikiriza ate babe beesigwa ate babe n'empisa kuba nange mmanyi olumu bye byampanguza andono. So wewona akantu akala ke njagala okwogera nti bangi balowooza nti omukyala bw'omujja muno mu banoonya oba ofunye bali abaalemererwa nedda ssebo abantu gye bali nga tebaalemererwa wabula nga tebannafuna batuufu
naye nga ate omutuufu asobola okuyita mu ku TV, asobola okuyita ku radio, asobola okuyita mu mpapula z'amawulire okusinza nga Katonda bw'aba yateekateeka. Era mpozi ndowooza ne kyenzizaako ekisinga okuba ekikulu nti senga omuntu obadde nga wafumbirwako wawassaako toggwamu maanyi nti olw'okuba ng'obwasooka bwagaana liri lyali terekero kati eri yali sitoowa eyo ebe sitoowa etuuka n'ogiggyamu ebibyo naffe bwekyo bwe kyali. Yesebo abaali benyigiddeko mu by'obulimi mukimanyi bulungi nti waddira ensigo n'ogiteekako ttaka eggimu kitegeeza nti ebinaavaamu byonna mu nsigo eyo biba bigimu ate biba birungi ate biba biramu bulungi. Kitegeeza nti bwe wateba ku programu abanoonya Bukedde TV osobola okufuna ky'oyagala. Susan ne Andrew mubalabye nga bajanjawaza wano ennamusera ewakiso bayugumiza ekyalo era essanyu mulirabye. Kitegeeza nti nawe osobola okutuuka ku sikula eryo. Onaku olwaleero sijja kusukka wano, ndi Philip Kagwa nkoze ne munnange Saka ali ku kamera kamba siwulyano katubaagalize bano oboolyawo bafune n'abalongo mubeere bulungi mweraba. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu abanoonya bukoma kukukwataganya n'abo abatalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale. Omuweereza wa mwe w'abanoonya ayambaziddwa aba ML Garments abatuusa amasuuti ag'abaami, amasaati n'engatto eby'omulembe okuva ettaka ne France. Basangibwa ku kizimbe kya Titanic Plaza ku Johnson Street mu Kampala.